Aibale nyonyo anachejwe angao ne wotegezeza unakolwa lero tusibye mitundu bye mutukula ngatugeza ko kotegereza embera ngeri abantu mu kitundu kino je batambula mu okuva Uganda kugende Tanzania kono kuva Tanzania okuja mu Uganda mu kisena egwanga lya Tanzania lyegase ku mawanga agali ku lukalo omuntu gapagamaze okubeera nga gafuna ekirwadde kino era nga lusibidde olunaku olwaleero ng'eggwanga lya Tanzania lifunye omuntu owookusatu nga baweza abantu basatu mu Tanzania abakakasibwa okubeera nga balina ekirwadde kino. So embeera nga ebadde ku booda abantu batambula kyere ntegeeza abatuuze ku booda abatuuze ku side ya Uganda n'abatuuze ku side ya Tanzania buli omu atambula nga bw'ayagala wataliko okukeberebwa mu ngeri yonna ate era wabula okukebera kuli kuba kwabo abatambula engendo empanvu wabo nzo gamba abayi bakebera era tosobola kuyitawo nga tokebeddwa naye ate ku booda wali ku batuuze bo batambula kyere n'emirimu gyabwe bagikola kyere. Abatuuze bano basibye olwaleero bagoberedde okwogerako omukulembeze w'eggwanga ku telefayina era katusokoba tuwe endowooza zaabwe ku bintu ebimu byasobodde okubeera nga asalawo gavumenti byeyimiriza. Atandike n'omukyalo ono, maama gavumenti eyimiriza amasomero okumala omwezi mulamba abaana bakomawo ewaka, gw'okiraba otya? Si byogayimiriza naye yalisoose kugala nsalo kubanga ensalo Tanzania tujiriranye ate yewali obulwadde oba amasomero gayimiriza ate abava eri bayingira mulagala ensalo y'ensonga enkulu. Kale ate atagwekiraba otya? Amannya bambita Serwanga Tone. Ekyokuyimiriza amasomero si kibi. Ekyakatuuma n'abayitira eminziiro tebabakkiriza buno n'abali muno. Amannya gange nze Kasita Saidi kyamanu w'ababooda waneka kuuto naye ngamba okusiba amasomero sikibadde kibi naye basibe ensalo kuba abatanzania bangi nyo bayingira ate tulina bbaasi eziva mu Uganda nga zigenda e Bukoba zijjamu abantu abava e Tanzania ate nga tumaze okuzuula nti waliwo obulwadde batuyambe n'emmotoka zino ezivaayo zikita wano batanzania bangi nyo mu Uganda bagenda tuyetera obulwadde. Kale maama gw'obirabye otya? Nze kyembirabyeko kakati kyembuuza abaana baffe babakomezaawo guno omwaka bagubawadde banaayita buyisi ne bayita ne bagenda mu bibiina ebirala oba bagenda era kudda mu bibiina bye babaddemu. First term kakati sente ze twasasuddeyo ataata kamalirize naawe gobirabye otya? Sebo nze kyembirabyeko kale obuzibu obubaddewo obuliwo buli mu bazadde abazadde baagamba tubadde twasasudde dde ebisale byaffe school fees tugenda kola tutya mu mwezi ogumu okugenda okola ki okuyitanga weewuwo weekuumye otya obulwadde buno? Wange neekuumye nga nkozesa sabbuuni n'abaana bange ne mbagamba munaabe okulaba nga buli kintu ekiyingira tusooka ne tumala okunaaba. Kale kamayize ne swaba ono nakyo gyagenda okuyo abadde ateeketeeke ejjuma ku lwokutaano swaba ejjuma ku lwokutaano teriiyo. Mukadde wange mbadde nsaba ejjuma ebeeyo olw'ensonga abakatuliki abasiraamu tulina okusabira eggwanga kulaba nga litereera. Osabire ewaka edduwa tetuuka? Edduwa etuuka naye okwegatirawo mugeemaanyi era mba amannya gange nze Kasagi Buruhani Kiyamaani Kakuuto Village Seeka Kakuuto Tawuni. Embeera bw'etyo amaloboozi g'abantu naogawulidde bagezaako okugamba nti obeera nga ogaddewo amasomero ogaddewo n'ebifo ebirala naye ate nga tosobodde kubeera ng'ogalawo nsalo nga bwekutegeezezza nti abatuuze abali e Mutukula ku sayidi ya Uganda n'eya Tanzania batambula kyere tewaliwo mu community wadde akagamba nti oba wano webanaabira engalo oba wano webabakeberera batambula kyere okusobola kubeera nga bakonekitinga n'abamawanga gano ekintu ekiyinza okubeera ekyangu okutambuza akawuka okukajja e Tanzania okayingiza mu Uganda ate nga custom bo bakebera naye ate singa era olemera okubeera nga tolina bisanyizo bakugoba osobola okubeera ng'oddayo Tanzania. So abamu bakozesa omukisa ogwo ne basaliikiriza kubanga ensalo eriko ebituli bingi omuntu yasobola okuyitako osobola okubeera ng'agenda yonna gy'abeera ayagadde mu mawanga gano gombi. Anze Robert Neswe Kayongo tukyaliye Mutukula eno tukyetegereza embeera nga bw'eri byonna ebisinga tujja kuba tubyukwongera mawulire gaffe agaddako. Weebale nnyo.